Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwakana mwonji. Mwakisela chonga. Mwati chalo mwe wa sewe na wanyama. Mwigamba ni angelite kwa mitono. Mwakisoki na ndala. Mwaka la kutu kiliza. Mwaka kutu usa. Mwakunyoro wa kwange. Ni familia yange. Ni familia ya umugenzi mkuru wange kato. Tuwasabila na familia. Mukama abakume, abagumie, abayise mubanga limolio na. Echeo kubili. Elantu sokunyola eri emikwano. Aboruganda wana abataliwa wanawaka banamizanyo abayimbi mwenana abamedi ya wade batanso plane mganda wafekato chitalo chitalo dala era esala zetuanga lukuwayo tusaba mukama amuumuze mirembe chimanyi tifendaje tuwelekela. Just kato atusose usosi lero. Naenda tusubira nti tetujja kuba wala nnyo naye. Kubanga munange konsi tuliko nga bagenyi. Ate ngera tulina okugenya olukuka. Katonda mumanya nga nkyali muto nga nakayingira music. Nalina emyaka nga 18. Sawa ya lero ndi mu myaka 45. Mbadenga nyumye ne kato. Mbadenga myaka 45. Enako zisinga mbadenga nyumye ne mwami kato. Amanyo kujia ewa zuena. Nagula oru njimatula na agamba. Oyo muyaya aliwa elama mpita muyaya nga tuina ebintu ya filitumela tunyumiako enchane gulo na inga likuwa atagana kuati tetuati na nyo kunyumia kubia politics na inga ekintu chemba densingo kumanya kato sile wangapo mtu asaga noloza nti ali siriasi. Atengo abeda siri ya sinolo zante asana. Katonga confusinga. Nene mumanyi lida yo. Nasembo kubina kato esimu emwe mabekao. Mwiki nga satu. Na ninawe mugamba ankolele koku watu wadeda tuina plani za fe. Ezigena masu. Na yenchi wanti ala wabanga asazeo. Tetuina chekisomea kola huu. Mbozi mkumaliriza. Sagala kugera binji nyo. Naenja kumaliriza na ansaba. Nina echintu echinuma kumutima. Mwanyo bulimentu kakurumbe. Ensanga nga bannabya bufuzi badde obulumi bw'abantu nga boogera eby'obukulembeze bw'ebyofa. Mbeera awo ne ŋŋamba ddala ddala ekiseera eky'okulumwa ky'ekiseera kye twali badde nga ddala tulumwa naye n'osanga abantu nga bannyonnyola eby'obukulembeze bannange tuswaleko. Tukeyo tufuke abana Uganda. Nadala Uganda mbasaba mudeyo mfuke abaganda. Eche chintu chitilite olumbe tericha lirumbe. Kanyami nzensabienga bebe kuru. Nchituverenga uko. Tukilize abali mpeini.
babere nga balumwa. Okusaba kwange osanga munamegattako gye tudda, kubanga abamu ku ffe tuba tulumiddwa, tolina bw'otandika kumbuulira bintu birala nga nzize ku bulumi bwa Kato. So bwe mba nsigaddeyo nze mba nsinga, kubanga bwe nzija wano kibanga abantu okufuna omukisa okwogera eri abantu okubabuulira buli kasasi. Nsabe obusabi, sibayisiza mu maaso naye bannayuganda mweddeko, ebiseera bino biba bya kumi, mutuleke tulumwenga tusibulenga baganda baffe n'emirembe. Bebekuru mumwogere engalo ez'ekiti. Kubanga ekiseera eky'omungu bagatiima kibeere kyaki? Kubanga embeera eriwo kimanyi nnyo okwogera nti ky'oyitamu nkimanyi naye oba tokimanyi. Basobola banyala buli muntu bw'afiirwa y'amanya oli gw'afiiriddwa bw'amulumye. Kyokola bwe Omuganda alina n'enjogera egamba nti amaziga amapya gattukiza amakadde. Ogenda abantu nga bafiiriddwa kyangu nnyo okusanga abantu nga bonna bakaaba, era bw'obatumira n'olowooza nti bakaabira oyo afudde. Naye ebiseera ebimu nga n'oyo afudde si gwakaabira, nga naye ajjukidde omuntu we eyamufaako nga gwakola ki? Gwabira.